buterevu tukwanirizzaako wonna w'osinzidde okubanga otugoberera ku mukutu Uganda byogere era nga tusinzidde wano ekigogwa ku ttaka lya Sheikh Nuhu Muzaata bate wali ettaka erigambibwa nti waliwo ab'oluganda abaali kakkanyeko ne batandika okulikekejjula nga we balitunda waggulu awo mu kasawo w'olengera omukulu eyatuyise eno atutegeezezza nti waatundibwa era nga eyatundawo yafunamu ezamangu mu kifo ekyo nyaka okujjukiza tutambula ne bannaffe aba Biva Organic wamu ne Hana Saloon era nga ntuuliddewo mukama wange omukulu Kakalam the answer atalina ffe nga agenda kuba atweyungako essaawa yonna ekifo bwekito bwe kiringa bw'okirengera omukulu yabadde yatuyise tumusinkane mu kifo kineeno tetunaddamu kubanga tumulabako naye nga atukubiddeko n'atugamba agenda kuba atusisinkana essaawa yonna. Muna Uganda wangalira mu diaspora America, Canada, UK, Australia ne Germany. Ng'okyakola emirimu ebiri ku esatu okweyimirizaawo. Okola akaseera kawanvu, okola ku weekend, okola ne ku nnaku enkulu. Tolina kadde n'akamu okunyumyamu ne famire yo yadde okukiringa nabo. Omukisa guguno, nkwanjulira enkola ey'okukolera ku mutimbagano. Online business. Kolera awakaawo. Oba mu kifo kyonna kye weegomba mu nsi yonna. Awo n'ofuna akaseera n'abantu bo ng'eno bw'oyoola omudidi ng'okolera ku mutimbagano. Tekikwetaagisa bukugu bwonna. Abakuyambako webali okuyisa mitendera gyonna okumanya okukolera ku mutimbagano yita ku www.d-flux.com oba tukubire ku +1 925 214 3 kolera ku mutimbagano ne babinojjo bakwebuzeeko okudduka waawo nsonga z'ettaka nkaayana ezikyali mu ttaka zesijja kulambulula kubanga zikyali mu kkooti. Mbeera eyo kanso waffe yagenda n'atunda ettaka mu butali bulungamu kati we wakyali embiranye n'ennannyini lyo yaligabana ye yali akolera omugenzi era kanso waffe wa famire yalitunda naye nange olw'embeera eyaliwo ey'okwagala okunjokya kuba kati ndaba abannondoolalondoola bakutambulirako kati nange siyinza kutuulawo era newendi kati soogerawo newembeera soogerawo Stop Ever Uganda. Kampani ya kakasi wa government. Mukutwala abantu ebweru. Beta gabalenzi n'abawala okola emirimu gy'oba security guard, cargo handlers, cleaners. Okola ku bisaawe ebyennyonyi mu ggwanga lya Dubai ne Qatar. Osasula omaze kulaba ku visa. Beta ganeba housemaids. Okola mu ggwanga lya Saudi Arabia. Gwe housemaid bakuwa passport ya bwerere, visa ya bwerere, ne air ticket ya bwerere. Gwe housemaid oyina okuba ng'ova ku myaka 2 mugumu paka 3-5. Okumanya ebisingawo kuba ku namba. Noti musanvu mukaga nya, emu musanvu nya, tano biri musanvu, oba, noti musanvu nya noti, mukaga musanvu biri, mukaga munana nya. Chenja olo ku Staff Ever Uganda Limited. Osasula, gomaze kulaba ku visa, nge kuli mu ngalo. Amanya Juma Lubega. Amanya Juma Lubega. Ensonga yanviiriddeko okudduka waawo nsonga z'ettaka nkaayana ezikyali mu ttaka zesijja kulambulula kubanga zikyali mu kkooti. Embeera eyo kanso waffe yagenda n'atunda ettaka mu butali bulungamu kati we wakyali embiranye n'ennannyini lyo yaligabana ye yali akolera omugenzi era kanso waffe wa famire yalitunda naye nange olw'embeera eyaliwo ey'okwagala okunjokya
wakati ndaba abannondola londola bakutambulirako kati nange sinza kutuulawo era newe ndikati sogerawo newe mbeera sogerawo obuyambi seka yayina abantu bangi sijja kumenya nti ono oba oli nyana awuliranga ku mutima kimukutteko anantuukirira yayina ewawe we yatunda wo watuufu naye wane walala si watuufu ewawe yatunda wo watuufu kati awo kikyatulemye okutegeera obanga ayambako kubaagala okutwala wane walala ewatali waabwe oba ayambako buyambi tekinnaba kutegeerekeka oba naye mwali ku bibiri tetumanyi anze kyange kusaba seeka yayina abanywanyi erinnya lyange Sheikh Muzaata batte Sheikh yayina abanywanyi bangi naye yenna anaawuliranga kimukwatako wendi obuyambi bwe bwenna bonna mbwaniriza Juma Lubega nze maneja w'ekifo ekyo kiri Kigogwa Wakiso Wakiso Eseba ira ku mawulire nga bwe galabika buzibu bwonna obwagwayo obwava ku nsonga z'ettaka nze ne baagala okunjokyera mu nnyumba olw'ensonga eyo nange nafuna okutya ne nzirukawo era essaawa eno wenjogerera sinza kugamba muntu yenna nti kati ndi wano olw'okwekengera kwendimu kuba nina abantambulirako sinza kugamba muntu yenna ndi nsula wano bansiiba wano wabula ngwa buguwe ngudde ettaka lisangibwa Kigogwa sinza gamba nti ono oba ono nenga emberebezi ziva ku ttaka kuba nakubirwako eggulo limu ng'oli aŋŋamba lwaki teweesonyiwa ettaka eryo Iroya waliye era teyegaana nti teyatunda loya ye yatunda naye nga nnyiniryo agamba teyategeezebwa yamujadisozi ye musika wa Sheikh Muzaata ye nannyini ttaka eryo naye nga kaakati aliwo alivunaanyizibwako ye maama we maama we agamba siritundanga looya amugamba wasayininga n'okkiriza ettaka lyo litundibwe kakati ye kekanyolaganaako akakyaliwo obuyambi si bw'amaanyi naye Sheikh yayina
emikwano baba nywanyi kala anaawuliranga ki kimukutteko nze wendi nsobola okulabika n'abaako engeri yonna gyannyambamu kuba kati siteredde wendi aha kubanga n'abakozi be nabadde nninawo bonna nawo badduseewo tewali tulabiriza bulabiriza n'olabiriza n'olabirizaawo n'oddayo ate mu kava Sheikh yagutandikawo nze ngutwala mu maaso kaakati bannange ndinange mu mbeera ya kusoberwa ekyokukola kati omuntu aduyinge ki buli gw'olengera nodda mu kava buli gw'olaba akuvaako emabega n'omagaamaga bwe buzibu bwendimu ye amafuta gaaliwo muntu namuwulira ekiro ekirungi yansanga otulotu nti simuse nemuwulira nemulengera mu ddirisa nenfuluma okufuluma nadduka siyinza saamumanya siyinza kugamba nti ogundi oba gundi simumanyi nadduka era nenkeera nenkola lipooti yange ku poliisi esebo apoliisi nakola bukozi sitatimenti kati wa poliisi naye muni tayinayi baŋaabuga onaatutegeeza ebinaaba biddiridde siyina kyenaafunye tewali amannya gange Juma Lubega Seguya nze maneja waawo yasigalawo Sheikh mukadde wange Sheikh Muzaata yali mukadde wange fe baana bakuzizza baalabiridde obulamu bwaffe esebo kale sebo omulanga gukubira maama fiina omuyambi w'eggwanga kuba kati bwenzi we nalimiranga olusuku lwange lwonna bwasendebwa kakati emirimu gye mbadde nkola nagyo sikyatuulawo ndi mu ddukadduka naye kati onoonya n'ekyokulya nga tokiraba siina buyambi maama fiina ye muyambi w'eggwanga yeye kyanaalaba ekijja mu busobozi bwe kyonna esebo ekifo kino tutuukiddewo twongedde okunoonyaako kubabeerawo naye batubuze okulaba nga kiragira ddala nti kyafuuka matongo oba tekyaliwo abeerawo tetumanyiddeeko ddala naye nga tukyanoonya ku mukulu abadde abeera mu kifo kino ayinza okubaako n'ebyayinza okuba nga ayongera okulambulula sigalako oyongere okutambula naffe eno ye Uganda byogere
Obadde okimanyi nti okuleka ettaka awo nga teririko kintu kyekiviiriddeko ekibbattaka Abalwazi Forest Limited bazze okukulaakulanyiza ettaka lyo nga bakusimbirako ekibira ku miliyoni ssatu zokka. Bakusimbira kalituusi ow'omulembe, payini oba emisizi, olwo ne bagirabirira omwaka mulamba. Ate ku miliyoni bbiri n'ekitundu bagikusimbira era ne bagikulabirira emyezi mukaaga miramba. Ate ku miliyoni emu bakusimbira era ne bakusomesesa omuntu ku gurawundi agenda okulabirira ekibira ekyo, olwo n'osigala kubeebuuzaako eri gw'alina ekibira nga wandyetaaza amagezi gonna. Baina timu y'abakugu esobola okutuuka ku kibira kyo n'ekuwa amagezi ag'enjawulo okukulaakulanyamu ekibira kyo n'ebintu ebirala bingi. Oyagala ndokweza omulembe omuli kalitunsi, payini, emisizi nga kw'oteeka ebibala ebirala byonna babirina. Bakufunira n'ettaka ery'okulimirako ery'ekyapa oba ery'ekibanja. Lwazi Forest Limited bakutegeeza nti sizoni y'ogwomunana yatandise era ng'osobola bakubeera n'obukinga kati ne bakuteekateekera na sale bedio batuukirire kati ekasanga ti ku buyinja zone. Oba osobola bakubira ku 0 7 7 9 9 16 03 atengeri ne ku WhatsApp usobola no basanga ku YouTube channel yabwe Kurazi Forestry Limited.